Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello. Sharif. Kwanji Katongole. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu Katongole. Kati kye kiriwo bajoni angamba wano girlfriend wo yatadde musimanya biki my love musimu sibitegeera. Mwana Katongole oziwo nafunye. Alimade ne kademu kanga ne? Ka Beatrice kano. Ka Beatrice ako. Wakachaye kati. Akachaye naye mbizo kachawe bina bituse. Bituse kakati. Kawade kajanga wange kanchalirako. Ngere bya bulijjo. Ngere bya bulijjo. Era ng'empapula zitambula bulungi. Ngaye bibeera bakuba katwayingidde mu kisiibo. Akatto kyakkirizibwa. Kakati. Kawade kajanga simu yako tekangana kikwatako zikangana kola kinga kamuzaabuza. Kakati. Jokaze katikati ne kajerabira juzi luli kaje ne kajerabira. Kati nenji checkinga. Nagenzo checka mu contact. Nganda mu number iliko mayirava. Yeri wansi awe sembayo wansi. Kakati ngamba ekinuma nnyo kale ayange ateka kumanya gange Sharif. Kakati eri ateka kumayirava. Kati lwamubuuza nti ate no namba yani. Yangambye namba ya sister wange ya savinga muno oyo kubaita Faith. Ye my love. Ye my love we my love wa Faith oli. Ainga nasanze musimu ye. Kakati kinawade njagala. Njagala sagala tukubira omwako tunakubira omwala yinza otegeera. Atukubira ono kulabo ba enamba eno ye Faith. Njagala tukubira omulenzi we namba esembayo wansi we gweyateekako mayirava. Either ayagala ono Beatrice oba ayagala Faith. Kati gwe Simon wagikuwako n'olyanga omulenzi yagikwata. Nakikubako neeyitamu nga ya mulenzi. Nakikubako wagamba Haruna enkisalako. Saagala nnyo ate mukubira embeere nga amukubira. Kuba ono Beatrice akozesa agamanya asatu. Akozesa Kiza, Beatrice ne Mitrin. Kati gali amatuufu agage. Agasatu gona gage. Kiza, Beatrice ne Mitrin gona gage. Ayinayo brother we. Aina brother we naye namba in. Abamuyita ni gwe just mbuli erinnya lya brother we gwomanyi. Guy kati gwe beera ko kusimu tulabe. Kaisi. Tuvaako. Kaisi. Hello sir. Yes sir. Muko. Muko jebali. Hello sir na jebali. Muko la bikatontegedde. Brother wa Beatrice. Beatrice. Chiza. Mitrini. Muko nawe. Werabidde. Anje? Werabidde? Muko nawe. Mitrini yampe simu yo. Anje? Mitrini yampe simu yo. Jebaleko. Yanse unajebala. Mitrini omutegedde. Man. Mbadde mbuuza nti ali eyo ewuwo yazeekeeyo. Nitaliyo. Nitaliyo. Naye katukoze tutya bane. Kuba tubadde tukubako okusimye nga teriiko. Gwe wasemba ddyo mulaba? Ndudde nga zimulaba. Gw'oli wa? Oli waka? Yono side gate. Kati ojja ddyo tulabako mpe n'enkoko yange. Muko. Naye muko oyogera otiitirira olabika olina omukazi eyo gy'oli. Ate bw'aba gyali jangu omulabe. Bw'aba gyali jangu omulabe naye nze ngambye sirina. Taliyo eyo.
Wange? Tali eyo. Anabali yo. Naye mukosa agala bintu bya kusanga nze sisa wange yangamba akwagala nnyo naye gwe olabika olimba bulimbi. Ekugamba ddi? Ekugamba ddi? Yangamba mbu ye akwagala nnyo naye gwe olabika toli siriasi muko. Kuba nkuyise muko weekanga bwekanzi. Okay. Yo ndo kyogambye. Muko soko nkakase nga sinaba kusaba nkoko yange. Soko nkakase. Nti omwagala. Simanyire mwogedde. Simanyire mwogedde naye. Tomanyi bye twayogedde? Naye akwagala nnyo muko. Okay. Okitegedde? Okitegedde. Kale kati mukonja kuddamu kukubireko enkya. Okay, kale tewali buzibu. Nyina kukubirako ku simu kuba eno ebadde enesimu nkubye ya gundi ya wano kaduuka nja kuba kuyango ompereze ka mobile money. Naye gwe nga zikutegedde. Naawe. Zikutegedde. Nze bamuta Ivan. Ivan. Brother Mitrin. Yenga sina kuwulirako tonaba kungambako. Ajja kugamba yampadde simiyo. Kale mukobeera bulungi naye omperezayo ka mobile money ngenda kuba ku simu yange. Kale beera bulungi muko nkwagala nnyo muko. Kale beera bulungi. Owa. Ninayo omuko omulala ndowooza oli. Kati empapula muzibala mwendi. Wallahi. Kati Faith yetaliyo. Faith aliyo yali uwe. Kati yo muwala yagamba Faith yani. Faith sister we. Kati beera mukaka. Faith yejali sister wo mumanyi. Faith. Faith yejali. Kati soko obeereko ndabe. Tova. Manenya nakubira Beatrice ono. Esimu yeye. Okay, kasoke mutumye. Hello? Hello, Mitrin. Wanti? Oli otya? Mulungi. Kwani? Mbadde nsakwogerako ne Faith oba waali awo. Ani? Faith sister wo. Faith. Wali. Kwani? Nze boyfriend we naawe. Sandabe bawali abadde wabwe. Naye. Kyogamba tagambako boyfriend we tamugambangako. Anti ene nambe ndabe ngenti atera bigobate kango just naye irinya teriko. Enamba mpya Faith atuyina abasajja bameka. No simu yange. Mitrin. Simu yange. Mitrin olabika sister wanza nyanga gwe nawe bozanya abasajja oyina babiri. Ani. Ugwe oyina abasajja babiri. Oyo talina. Leo nisa kugamba mboyo sister wangaze boyfriend. Ngalwaki gwe kati gwe boyfriend wo yani. Nze nga Faith ngamba ko na boyfriend wo gwo bamuyitani. Ese zilina. Gwe toyina. Olimba. Banaye Faith nali okangamba nga boyina omusajja mno omwagala nnyo. Zilina. Toyina musajja. Banange. Bayolali. Faith nga yangamba nti oyina omusajja. Imujawa. Owai? Wanji. Sebo? Wanji. Soko yogere ne Mitrin olawo bakwagala wuuyo. Wanji. Yogera naye wuuyo. Hello. Adewa lekonyo. Adewa leko. Oli bulungi. Nyantekwe. Nange unamutegedde.
Simutegedde. Anje? Simutegedde. Togamba ndowooza togimanyi. Banaye simutegedde. Ono y'omu ku bakwagala gwakwagala yani. Bayo juzi wali tonzijukira. Anange temusangira ku bwongo. Edda wampawo ku namba emabega wali. Temusangira ku bwongo. Mubeko. Waneerabira kyogamba. Ate namenguwa yaki. Wanje? Nakuwa yaki. Elio tobose Siria saliva. Wanje? Kutoliza saliva. Nedda. Nagako nawe nongamba. Ananga saliva saga ukusa. Wanje? Owa. Wanje? Omukazi n'okumanya takumanya. Kale n'okumanya manyi walaali. Naye nga ate okakasa naye wali omubazeeko empapulo y'omukazi. Sinakamuwa empapula nejuzi wano. Naye yeebuzaabuza. Owayi. Wanje? Alabika talina balingena atalina kyawulira. Alabika talina kyategeera yadde. naye ng'ombanija omuvuka w'ekitaasa osimanyi mbanija yamutegeera bulungi naye lwakuba naye mulabe nga bitotegerekeka ali awo naye ng'omuwala amumanyi gwe kyolina omumanyi. Omuwala ayinza okuba amumanyi era bwe muba gye muliyo babiri. naye kati nkoze ntya? Kati awo ugezaako okwegendereza munnaye. Kuba kati newuunya kuba nti mukimu namba yange yateekako linnya lyange ate nendawo yateekako mayira nebuuza ono yaani anti kati era mayiraava era manya ye mayiraava kati okakasizza naye kati nkakasizza sewo kale beera bulungi neyanziza sewo kati oyo omusajja mulaavu gyali oba ali ku bipapajjo bya alaamu. Sibitegeera ebintu bye nzize mbawuliriza paka bwe ntuuse wano kwagamba bambi musajja wattu ate n'akakazi oba kabuzaabuza nnyo bwe kasoose okwogera naawe kabadde mu ddoboozi bwe koogerera naye akazi kaleka kayaaye akayaye akakazi kayaaye kasooka tufuna ab'essimu tulabe. Alo Tongole wanje nibale kutuweereza kale bambi mamisali nkulamusizaako ono Nyanzi Kalamyanga bulijjo amanyanzi kikyowulidde naye mwana nkubuulire nze wabeera ze bayibuli gyababikula bangi nze mana givuddeko dda bayibuli ye bagibikula bangi bangi nnyo ekyo kyogere mazima mu butuufu bayibuli y'abangi. Halo Katongole wangi wasota muko wendi bambi wasota muganda tuli kakati oyo mulenzi amuveeko amuwala amwesonyiwe tamulinako kitegeera muganda wange anaye. Alright kubitala wangi ndisi bodaboda ekasozi bodaboda omwala amwesonyiwe tamuliiko omuwala amwesonyiwe bagibikula bangi anaye abatikkula bangi. Halo Katongole wangi webale tuweereza kale bambi ono mulondolizi gesono ng'asigala nogamba kapeeka esebo naye ebintu byabo endaba byali bya pick and play bikola bitya pick and play bibeera bitya kizannyamu yabulira ttiimu goli tebyali era baberekera awo buzannyamu yabulira ttiimu. Alo omutongole wangi taata webale kuweereza kale bambi ono abeera Sebagala nga nsizidde wano kibisoko ze bamunani mukulu Sebagala nze ndabanga akakawala akabazannyira omuzannyizi ku bwongo pick and play zannyamu yabulira ttiimu naye n'omulenzi ndaba tali siriyasi omulenzi oyo omulenzi alabika tamanyi kyayagala naye n'omulenzi ndaba tali siriyasi naye alabika ali mu mukwano gumutta labuzo zirabika za bitundu omuwala noba nga oli siriyasi n'atakufa bw'ati aba alowooza ggwe naye ndaba
Yaliko tali serious. Omayidi omukazi oyinza otegeera nti omukazi alina wali omusajja naye n'owulira ng'omufa. Ng'omufa n'akantu akanywezi. Akantu akanywezi. Hello. Sona Isaac Eruwero. Isaac ki ekiriwo? Tewali maje. Kakati. Neggwanga obadde oliwulira Mugisu. Kitegeeza ki? Ati abagisu babeera bwe bati abawala abagisu abeeyo babaagala nnyo abavubuka bangi. Kyolaba omuwala omugisu tasobola kutereera na musajja omu. Ate kiriyo. Wakijjawo ekyo naawe. Nange nakirabako. Wayagalako omugisu. Bonna. Nayagalako omugisu naye nga tuli abavubuka bana. Yakiikirira eggwanga lyonna. Ngene Luwero ali babiri nze n'omulala n'embaale ng'alinayo babiri. Owaayi. Wanjise. Oyo omugisu ali sayidi ki nange munoonyeeko. Ate kati oyagala kudda mu bikadde. Mufune ekipya nno.